Alright, it is a wonderful day, a wonderful morning. My name is Sandra Lia, njagala tokuddamu kwaniriza bamikwan. Today is a Monday. Era bwobanga olunaku olwakasooka okutweyungirako ddala njagala kwegamba okuwelkaminga mbutongole babale kubanga ate otweyinzeko gwe wenna eyasobodde okuba nti ozukambikuuta ku buno olukuba kuba olubadde lukedde okutonnya okuva olwejjo enkuba etwesibyeko bannange so njagala okwebaza mwenna bambi abasobodde okubanga musamba eryebikunta n'ogamba kanzukuke nsobole okubanga neerabirako ku mwana muwala Sandra Liane olunaku lwaleero andeetedde ki weekend yabadde mpanvu nnyo ebintu bingi ebyagenze maaso kati byenjagala nsazeewo nzije buli kimu mbeere nga nkikusosootera kimunga bwe kyatambudde okuva ku Lwomukaaga we nabaleka wano okuba nabaleka ku Friday ku Lwomukaaga what really happened on Sunday what happened olunaku lwe Monday ate lwenkedde nzije mbeere nga nkibasosootera njagala okwebaza okubanga muvuddeyo eri ewa Lukiya ewa Nabagala Sandra ewa Mwesigwa kansuubire babatambuza bulungi ate nga sinaba kubalwisayo njagala tutandikirewo olugambo lwaffe olunaku olwaleero ntandise n'omwana muwala Winnie Nwaji fire baby wabula ngenda kusooka ate mbasabe eddakiika tusoke tusabire ku mubiri gwa Winnie Nwaji njagala musiriikirire tusoke tusabire ku mubiri gwa Winnie Nwaji omukama Katonda asasirye ddala fire baby munnange mu weekend gye twabadde mwana muwala bingi bize bikamize up ku social media ng'alaga yekukuutiriza ku baami abafumbo era nga twatandikirira ewa Navio yasooka ng'amwekuutirizako bw'atwakinga olw'ebbina lye eddene nga bw'amuzinirako naye nga Winnie Nwaji nga Navio yalaga tayagala kwesembereza era buli wagezako okunyola ekiwato kye ng'ono amuviira buli wagezako okunyola ekiwato kye ng'ono amuviira obuntu obwo bwatambula nnyo ku social media ne kiviiramu n'omukyalo ono okuvaayo nga yeekaza n'agamba nti bannange ndabye nga due to the public demand ndabye nga omuntu butambudde nnyo kansalewo mbateere ne bu videos obulala nga bwatambudde nene bu video bonna bwe yajja atuwa ng'era bulagira ddala omwami ono yali amwewala wabula tekimumalidde it was on Saturday omukyalo ono yafulumya video baganda bange omukyalo ono kyanoonya kyonna tetunaba kukitegeera yafulumya video ng'eno yonna bute simayina kumanya kye tuliko oba seeking attention oba anoonya mwami byonna byannemye okutegeera naye nga Winnie Nwaji kyonna kyatwagaza sikimanyi bw'atakano bw'atakali kati leero yagenza okulaba ndowooza okwambala buno obuntu bwayise eno tekimumalidde ko ye kati kanveeyo nkibateerenga bwe kiri era nga teyakomyawo yakapostinze ku Snapchat oba kamudduseeko buddusi oba badde alina gwakasindikira ne kamutolokako nze naawe egye byafundikiridde nga kalumye ku mutimbagano ng'ati bwotumanyi speed tulina ya kika kya waggulu nnyo yagenza okulowooza okadiriitinga nga ffe twakawanudde dda kansooke nkuzanyire ka video kano aka Winnie Nwaji we yabadde atwakingira ffenaffe ne tugamba aya basi What can I do to make it go? Ndoza mumwetegeeza Winnie Nwaji ayagala ebisingawo ojja kubeera ng'ojja ku YouTube page ya Sandra Liane obeere ng'okeeyongeza mwana muwala kye yatukoze tekyabadde kyangu ate nga tuzizza wali fire baby Winnie Nwaji n'enkuleetera Grace Nakimera a lot has been going on ng'abantu abasinga bali mu kugamba nti yalokoka yava mu secular music kati ayimba gospel music okuli kana akayimba kakapya yansasira munnange bingi ebibadde bigoinga on nga boogera bagamba omukyalo ono takyali mu secular music ate biki yalokoka yavudde mu interview emu still nayongera okukyogerako naga nti bannange nalokoka nasalawo mpa obulamu bwange eri Kristo era nensalawo kubanga nkola Bible kyegamba naye okuba nti nadda mu gospel music tekiŋŋana kuba nti nyimba ku love reason being ndi mu love essaawa eno omanyi munnange abayimbi baffe ebiseera ebisinga kye bayitamu kye batuwa so Grace Nakimera yavuddeyo n'ategeeza nti anytime from now agenda kubeera engaged so tekimugana kubanga ayimba ku bimbo obw'omukwano kubanga she's in love mumanyi omukwano omupya ogwo gwakatandika ebintu bibeera birala nnyo owulira nga olimbire
okitegeera so kati essaawa zonna mu expecting something new omukyalo oyo tatera nnyo okubeera mbuvuyo tatera nnyo okubeera mu wrangles era ogenda okumuwulira nti okuvaayo era twagala okumwebaza nti yeewanye ekitiibwa mu music industry okusinziira ku bayimbi ab'enjawulo engeri gye beeyisaamu mu music industry eno n'omukyalo nakulaga obulamu bwa bututte mpola era kwe kusalawo abeere nga awa obulamu bwe eri Kristu. So munenga tatuziza ekya Grace Nashmera ebbali nenkuletera mwana mulenzi Lily Puzzle eyake. Lily Puzzle mujjukire mabegako abasobola okumanya emmotoka ye yajja. So omusajja n'avaayo n'akaaba n'okkaaba n'agamba naye nze Lily Puzzle lunnabe emmotoka yaffe yase munyambe yase bannange emmotoka yase muna basobola okulya ku luyimba olwo genda ogule emmotoka omusajja yasalawo yegulire emmotoka n'ate ebyavaayo bali bagenda kuziika emmotoka n'ekwata omuliro from nowhere. So munange omusajja yakaaba nnyo amaziga to the extent n'abantu ab'enjawulo baava nayo ne batandika omukolamu challenges ez'enjawulo nga bagamba nti Lily Puzzle yono bw'ati bwe yabadde akola. So munange kansooke nkujjukizemu katono nnyo ka video ako Lily Puzzle ke yarecordinga ng'akaaba nti bannaye emmotoka yaffe eyase. Soko ketegereze. Baganda bange emmotoka yaffe yase emmotoka yaffe kutta omuliro tubadde tugenda Ibanda. Baganda bange emmotoka yaffe kutta omuliro bavuddemu. Baganda baffe emmotoka yanze Lily Puzzle lunnabe emmotoka yaffe kutta omuliro bannaaye yiye gwawo mutusaasire tubadde tugenda kuziika naye yiye weddewo. So munanga amawulire amalungi ng'ekyo tukizize ebbali amawulire amalungi yayingizaawo emmotoka empya mu abayimbi abamu gye mukaabira nti ate munange ssente zibuze ate bannaye pulezidenti atukwatireko ekintu kino atuyambe tetukyakola konsati omusajja yagenze mu bonda abeere nga ajjayo emmotoka empya ng'era bola ebifaananyi ebiyita ku screen yo eri ku UBH 726L kwegamba ekintu kirala nnyo eri gye badde akaabira ate mukama I'm blessed with a new car ekintu kirala nnyo twagala okuyozaayoza munange Lily Puzzle webale kutuuka ku buwanguzi abantu bangi bakusekerera emmotoka eyaseka tusuubire ogenda kukola nga Jose Chameleone bwe yakugamba nti otambulamu ne ka fire extinguisher mu mmotoka ne bugulayo akantu katono nnyo kasiteetandika okukyamuka okola ki ozikiza nzikize n'ofiirwako ebimu by'osobola okubanga oddaabiriza. So munaye Lily Puzzle twagala okuyozaayoza weebale kutuuka ku buwanguzi weebale kukola ate nga tuziza ekya Lily Puzzle ebbali nenkuletera omwana mulenzi Levikson gattako ne Afande Lanek. Munange entalo nyingi eziri mu kugenda mu maaso mu gospel music. So munange mubadde mulowooza nti entalo ziri nnyo side eno mu Sachula naye munange ebintu bitabuse wano we tutuuse ekintu kirala nnyo tukizizza ku level ndala nnyo. Levikson mumanyidde nnyo ng'omwami omukkakkamu ate nga abadde azimbye erinnya lye mu mpolampola kuba tetutera kumuwulira mu ntalo ataavumyani ayombye naani era still yavuddeyo n'abaako ebigambo ebitonotono byayogera eri pulezidenti waabwe abatwala Afande Lanik era nga njagala kusooka kubazaako mabega omwami ono bwe yakola concert wali eri Lugogo Cricket Oval Levikson yavaayo ne bamutonera emmotoka omwami ono Lanik yamuwa emmotoka n'amuteerako ne kwegamba nekyongerezebwako ekyamafuta namugaba oba oyagala amafuta ogenda kubanga onywa full tanga bule gaggwamu ogenda kujja bakuwa amafuta ag'obwereere. Ekintu ekyo kyali kinene nnyo fawamu abaaliyo eri Cricket Oval twasanyuka nnyo tugaba naye omusajja ng'akikubye omusajja Katonda gwewasinza nga munene akikola atya kwegamba enduulu yali y'amaanyi nnyo naye munanga ate gye bivuddeyo tugenza okuwulira nti omwami ono yazizzaayo emmotoka wabula nga kigambibwa omwami ono tawa respect ku ba gospel artist nagenda maaso n'okuba nti yayise Levikson an upcoming wabula ekitaabasanyusizza nga bo ba gospel artist naye Levikson ngera mumanyi nti mukkakkamu nnyo yavuddeyo n'agamba nti it is okay omuntu akuyita upcoming nga tamanyi gye buvudde nze siina buzibu wabula ngenda kusooka nkuzanyire odiene ya mwana mulenzi Levikson ng'atunyonnyola lwaki yazizzaayo emmotoka eno gye baamuwa kuba it was a Benz emmotoka ya bbeeyi nnyo so kati tosobola kuvaayo maaso lwagaa nti njikooye just like that kati kansooke mbazanyire odiene ya Levikson ng'atunyonnyola ddala ensonga yavudde ku ki okuba nga yazizzaayo emmotoka ewa Afande Lanik. Praise God, each and everybody. My name is Levikson and I'm going to be straight to the point. I love you. That is one thing, and I respect each and everybody in this group, the Gospel Revival. Mfunye message video ngeragala nekyo byayogedde about the car. Here talk about why
I returned the car. Ensonga y'okureturning emmotoka eyo ndowooza nali nyina simanyi how I was supposed to do it. But whatever the way it was done, I give the glory back to God. Because nange mpulira nti ekyo nakyeggyeko kyabadde kinzitoweredde. Lanek n'agamba nti okusookera ddala mu emmotoka nabadde nakola ki badde njikooye. That is a very beautiful car. Nobody who can't even bagita Benz tewali asobola kukowa such a car. And I want to appreciate him okitegeera n'okumpa omukisa okumpa emmotoka eyo okubeera nayo. Lanek n'agamba gyasanga ndi upcoming nti kati ndabika nfunye kyenfunye kale nesitakikiriza because still nze nkyali upcoming kwange ebyoto byange byenyina binene nnyo kati simanyi oba navudde kuba upcoming naye ate kusinziira kutegeera kwe n'embeera gye yabadde akireeteramu upcoming teyandiza ate ku show ye ngeri lugogo nyimbidde emyaka 10 ndoza mwawuliddeko so n'olw'ensonga eyo bavuddeyo ba artists ab'enjawulo nga bagamba nti bannanga omusajja ono tumukooye okubanga pulezidenti waffe naye nga tatuwa kitiibwa twagala astanding down era nga bo baagala muntu mulala nnyo naye ate bwe twatuukiridde omwami ono Lanek ye yalabise nga he's not willing to give up agamba alina okufuga paka emyaka 5 teri gwagenda kuwa kisanja kino okubanga akivuga musooka muwulireko Lanek nga ye agamba nti newe mukola mutya oba omulaba akola atya. Praise God, amen, praise God, nze ngenda kufuga emyaka 5 musooka muwulireko nga abakakasa. Kan recording audio eno esobole okutuuka eri buli muyimbi wa gospel. Yes, amen. Yeah. Urban ne local. Dance groups ne choirs. Yes, artists. The whole art industry at large. Amen. Never comedians baganda bange ba Benny MC. Lanek stepping down as president of Federation Gospel Artists Uganda. Amen. I am still the president, Federation of Gospel Artists Uganda. Amen. For the next 5 years. Amen. Omulabe oba akyagala oba takyagala. That is it. I am not saying anything more. Ekyokubiri tewali kulonda. There is no kulonda. No vote. Amen. Those are my words to all of you. Amen. Takangandabyo muhimbi. Kakati munenga bwe muwulidde yagamba he's not ready to step down. Bonga bo bavuddeyo ne bakakase ne bagamba tetugenda kulekaana naye bwabanga ayagala okwefuga it is okay. Agende maaso n'okwefuga naye ffe tutuule wansi nga ba gospel artists tusalewo kiki kye twagala kiki kye tugenda okukola ffe twalondera omuntu omupya oba yasigalako yefuge musooke muwulirize engeri bo gye basazeewo ng'abantu Lanek bagenda mu stepping down kuba ye alina ebigendererwa bye nga ye byayagala ng'omuntu muyaye alina ebirala byabala kyokka atabibalira mu ba gospel artists abayimbi so musooke mubawulire bo engeri gye basazeewo ekintu kino. Okusirika kw'abamu kuleetedde abaana bato okubula. Bino bye tuze twogera muganda wange Levikson ojjukira bwe twasisinkana na Ivodras ne bagamba temusirika mwagala kola mirembe mugamba nti kye tuyita emirembe naye nga ebintu byongera okwonooneka. Nawulidde bubi nnyo ng'abasajja be tulowooza nti ba mwoyo bayimbi abasajja abasabira mu buweereza bwe tulowooza nti bwate Mukama abawadde ekise ky'okuyiga ekigambo kya Katonda n'okukitegeera obulungi nga bali katuuti ka Mukama bamookenga mbu Levikson yali upcoming omusajja yakuba ekivulu ne kijjula gwe kwe wamulabira n'owulira nga oyagala kugabana ku kitiibwa ekyo. Ensonga ya Lanek efuse Lanek simanyi Lanek oba is some other president somewhere naye ze kyendaba aba making association oba any fraternity babeera abagirimu simanyi lwe nasemba okulaba Lanek ng'awandiisa oluyimba
sijjukira nono some other guy waluka guy awo akogere nnyo kanyiza oba kayo babiki some small guy somewhere there ayogera nnyo ku TV ebigambo ebitakwatagana. You know, what I think Levickson ne chiguli chebagamba chechitufu. I mean, Jovan chagamba chechitufu. Let's just come up. We make this association ngaba yimbi faba jikola faba machi bagala. Let's just sit down. We come up with what we want. We formally put everything right. Maybe ogera ko bwogezi to with a very straight, clear program on how we want to run ourselves ngaba yimbi. We are just got association che no ferebwe and we shall move forward. I mean, tetuli basiru fena abayimba abali mu gospel fraternity abamu katonda abadde abantu amagezi agenja olumufa abayimbi abali wamu nabamu basoma abamu naba lawyers abamu bachi. We have different professions backgrounds. You know, katonda natwambaza n'ekise ky'obuweereza kati nze kyendowooza bino by'okufula ono guy w'amaanyi nga tumwogerako naye ng'azimba nze ndowooza tebirina makulu kuba talina nze siraba nga Levickson bwagambye nze simulaba wadde bw'amaanyi bwonna if ba presidents babajjako ab'ensi ne bajjako we've just in the primaries tulabye ba minister abadde befuula b'amaanyi nnyo nga batambula with bodyguards and everything babakubye ekigo n'enkonda n'enywa kati what about Levickson? I mean as beg your pardon, this Laneke sijui Laneke, that's very simple. Febe nyini abalina okwegatta, we just come out with a formal way tulage kiki twagala okukola tukikole alabire ddala nga ate fe abasinga obungi tukikoze tulina direction gye tugenda ng'asigala n'ebi Laneke weesootinge essaawa zonna bagenda kubanga ate bakujjako n'olw'ensonga eyo munnange olwakadde katuli bubi nnyo ngenda kulabika nga sisukkawo wano but ngenda kugamba ekintu kimu. Follow us on our media pages Baba Television Uganda. Make sure commentinga or likinga or sharinga byonna nange genda masoberenga or subscribing on my YouTube channel Sandra Lian and on Facebook Sandra Lian UG. Ngenda kulabika nga ate nkuzaye owamwana muwala Nabagala Sandra aberenga akuvuga buterevu nnyo paka gye kinagwera.